Yes, ku PROJOURN Media TV, nkwebaza bwebaza gwe eya subscribinga n'onyigana akade ne nkugamba nti ekyo ky'okola okola ky'amaanyi era weebale kubanga wa subscribinga. Then olunaku olwaleero njala okwebaza mwe abakozi mwe abatadde omuyina bye mukoze mu ggwanga, mwe abali e Dubai, mwe abali e Qatar, abaana abagenda okuba ekyeyo, tubeebaza bwebaza nti mwebale kkola, mwebale kwera famire zammwe, naye mugezeeko okuba nti mwekuuma musobole okubanga mubeera balamu. Naye nga olunaku olwaleero mawulire gabadde mazibu nnyo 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 nnyo. Story zonna zibateereddeyo ndowooza muzirabi. Bw'oba olina story gy'olabye mu lunaku nga teriiko ku PROJOURN Media TV, eba nsobi. Nze kye mmanyi buli story gy'eri, buli ebigenze maaso mu Uganda. Naye olunaku olwaleero omukyala amanyiddwa nga Rema Namakula. Omukyala ono nga bebamu ku bantu abatero sirika ku nsonga ezifa ku ggwanga oba ensonga ezigenda maaso mu ggwanga. Omukyala ono tabaako kyanyega nga basirise, bo babeera mu kusireyinga kubeera na bulamu bwabwe, naye nga tebalina tafaali bongera ku ggwanga naddala mu nsonga z'okuba nti bayamba ku bantu. Munansonyi okukozesa ekigambo ekyo. Naye olunaku olwaleero bambi omukyala ono Rema Namakula avuddeyo n'atulaga makiwa nti naye ng'omuntu, naye ng'omuyimbi w'eggwanga, naye nga nakazadde w'eggwanga, omukyala Rema Namakula omanyi omukyala ono akyayina essanyu ly'okuba nti yaririzinza akayimbo, jagendako ku YouTube channel yawo akayimbo okalaba akayimba k'amaanyi. Yabadde n'omwami amanyiddwa Ade Ben Omunyarwanda, bakoze oluyimba nga lw'amaanyi, luwulikika bulungi nyo nyo nyo. Era ono omukyala yeeyo muddu gy'abadde akyalimu ey'oluyimba lwe, ate n'ava mu muddu y'oluyimba lwe n'ayingira muddu y'amazaalibwa ga muwala we amanyiddwa nga Amal Musuuza. Kati mu mbeera y'emu omukyala ono Rema Namakula abadde akyali mu mazaalibwa ga mwana we, ate ne wajjawo embeera ya Kenzo. Mbeera ki? Kenzo jjukira yapostinga akafaananyi aka muwala we ng'atunudde ku kisenge, nga kiragira ddala amaze ebbanga talaba muwala we. Kati ate Rema ne bamukuba abantu ku social media nga emanyi Facebook, abeeno ne bakuba Rema omusajja muwa omwana we, mme Rema yiga kye bayita co-parenting, nti maama omuwa obaako n'omwana ne taata n'abaako n'omwana. Omusajja wakya posting obufaananyi obufuremu bw'obufaananyi obw'okukisenge ng'omwana we akyali mulamu. So omukyala Rema ne bamuyisa bubi nnyo, ne bamukuba ng'era embeera gy'alimu giraba nti ava mu ssanyu ayingira mu ntalo, lwakuba ono omukyala ono omukyala mulwanyi nnamige fenna tumanyi entalo zaalwana muganda wange, wozesaako yinza okutuka. So ebintu nga bino yabimanyiira. Ye kikulu kasabeera ne Dokita Amuza Ssebunya ku kido, ebisigadde mu abakola ki mu abamanyi, kubanga ye bambi ya posting akafaananyi ne muwala we ne Dokita Amuza Ssebunya. Abaana ku social media ne baka gridinga ne bateeka Ssebunya eno ne Rema ne Amal, Kenzo ne bamuteeka eno ng'atunulidde kipande, naye ng'ate ye taata w'omwana omutuufu. Ekintu ekyo abantu baatabuka nnyo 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 nnyo. Naye omukyala Rema Namakula olunaku olwaleero embeera weetabukidde mu ggwanga, obudde bwe buzze ku bunnaabwo, embeera ebadde enkambwe nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Fenna twalaba Uganda ejjuddemu ebintu oluusi ebigenda maaso nga tebitegeerekeka nga bya ggete. Bintu ki? Bannamawulire bakubwa embooko. Bannamawulire bakubwa embooko. Abantu babakuba amasasi. Abamu osegera. So omukyala ono Rema Namakula actually n'olwaleero ku media center minister ba security bavuddeyo babeekubye boogera ku nsonga ezabaddewo olunaku olw'eggulo eza mwana mulenzi Franka Senteza. Boogere ku ezo ensonga bagambe naye owaaye ABCD kino kye kyabaddewo kino kino ne kino, kati mu kuvaayo boogere. Jjukira mwogere ebyo bannamawulire balina okubakola ki? Obubakwata bye mwogera babigamba abantu naye ate bannamawulire embooko ze baabakubye zirabika zaabatamye
zaba suseko teri munnamawulire bannamawulire baganyo salayo ne bagamba nedda fete tujagenda yo abasajja namawulire abagenda ku media center ofuna amawulire geggwanga teri alinyeeyo total and completely minister byekwaso neegayirira namawulire mujja bambi mukwate ebintu bino tugenda okwogera kubali bannamawulire mubawe eddembe lyabwe lwaki mutta kamera zaffe lwaki mututta lwaki osegera ebintu ngebyo namawulire bekyanze bonna ate ne tudde ne wa Bobi Wine bambi nga naye ali mu lutalo bambi bali Masaka bali mu kuzika story nzibawa dezo nali mu kuzika mwana mulenzi amanyiddwa nga Frank Senteza bamuzika bambi omwana yafudde kati ebyo nga bigenda maaso omukyala nga Rema Namakula omuyimbi nakinko omuyimbi ow'amaanyi Rema nava mu buliri bwe simanyi oba gy'abadde n'agamba nedda ekimala kimala omukyala Rema n'asinziira ku bigere bye bibiri webiti simanyi wane dokita muzaamu badde awo ebbali ku buliri n'amugamba nayo manyi kambeeko kye ngamba eggwanga gweyinza okuba tokimanyi naye abantu bano balina influence y'amaanyi nnyo eri obulamu bw'abantu Rema wayimirira mu posti n'agipostinga bw'ati abantu abagira bamuganda wange baba bayitirivu kenzo wa postinga obaani oba bulooga bano ab'amaanyi n'akola posti emu wet eyina ky'amaanyi kyekola ey'eggwanga so omukyala Rema Namakula kwe kusinziira n'akasuka posti n'agamba nti naye ekimala kikola kiyi ekimala kimala n'agamba omutima gwange guyiwa omusaayi eri maama Uganda nti omutima gwe guyiika omusaayi eri maama Uganda nti buli bulamu bwa muntu oba muntu ki obulamu bwe buyina amakulu n'agamba nti ffenna tugwana olukusa okubeera abalamu Rema n'agamba naye lwaki mutta abantu lwaki Rema n'agamba naye lwaki mutta abantu n'agamba lwaki mutta abantu era Rema n'avaayo n'agamba esaala zange zonna zigenda eri famire eyo famire ezaba abantu abafiiriddwako abantu baabwe kubanga teri muntu ayagaliza munne kufa teri ayagaliza munne ntaana n'agamba abantu bafudde era n'ateekawo wano hashtag end police brutality in Uganda now n'agamba rest in peace Frank n'agamba get well soon Ashraf yoyo omukyala Rema Namakula bambi asobodde okubanga naye ayina ettofaali lyayongedde ku ggwanga ng'abuulirira abantu ng'abuulirira gavumenti ng'abagamba lwaki bakola ebyo ebintu ebigenda mu maaso ebintu ebityoboola eddembe ly'abantu ku PROJOURN Media TV webale kubanga uwekumide ku mukutu likinga commentinga subscribinga.